nze saagala kulyaza amaanya mu bantu betwali tuwego twagala okubaako ettafali tugatta ku ggwanga nga bwe tukola kati abantu nze omu ku bantu be nnatunuulira ennyo by then eyavaawo ng'ali outspoken ng'ayogera ku bintu ebiri mu gavumenti ate gy'asaavinga abantu abo tebannalabikako wano oba otegeera bulungi abantu abakritisizinga gavumenti gy'asaavinga n'atandika n'okukwata ku mapeesa amanene mu gavumenti agalina obuyinza agaali gatavangayo omuntu yenna googerako maami taamala emirundi ng'ayimirira ku mikutu gya muli by the way yasooka mu mainstream mainstream mu lupapula ng'awandiika munno n'ebirala n'ajja ku yaliko ba ne monta if I'm not mistaken naye bwe yamala n'ajja ku mainstream zi TV omwali NBS omwali TV ya mwami Yiga ABS omuli baba saawa zino wafiridde abadde abeera nnyo ku radio 4 bwe yava eyo mwami taamala eminunu njagala kujjukiza muganda wange zanado kyena njagala omunnyo mujjukirako nti amawulire gano oba eno gye tuli mu social digital media focus yonna ey'abantu abaliyo bannamawulire baali nnyo mu entertainment only entertainment only mwami taamala emirundi y'omu ku bantu abatonenye abaakuba akajjaako ne balaga nti you people ne content ow'ebifa mu ggwanga mu nsi eno mulina omumutegeeza bannayuganda nga muyita ku gino emikutu emigattabantu era mwami taamala emirundi abantu baamulindanganga mbaga mu madiiro gaabwe okulinda okuwuliriza omukukunavu ebigambo byayogera eby'eggwanga ebyo ebyali bitamanyiddwa bantu bangi yatuyamba okufuna information yatuwa amaanyi okutandika naffe okutunuulira ensonga ne tuzitegeera naffe ne tufuna amaanyi n'obuvumu okugamba yii mwami taamala emirundi bw'aba azze eno nange nsobola okukikola kubanga nange ndi bwenti ne bwenti so mu biseera ebizibu nga eggwanga bannayuganda tebekkiririzaamu abavubuka ne generation yateekawo omugongo n'atulaga ekkuba eddungamu mwe tusobola naffe okugattira ku nnyaffe uganda nga tuyita mu mawulire so ebyo bye bintu byensobola omumujjukirako ekyokubiri yali teyeerya ntama taamala emirundi yali talina peesa lyatasobola kunyigako ne bwabaani olaba ne mwami Museveni mukama we waliwo ebiseera bwe yavangayo n'amukritisizi nga n'amugamba mwami Museveni nkuwagira siwagira kibiina kya NRM nakita naye kati mpagira mwami Museveni ng'omuntu naye nga naye bubaawo wamuyisaamu eggaali n'amugamba kino kigaanye okusalawo kwa kkooti kuyambe bannayuganda bonna abadde bakemmenterwa emmeeme abadde babuzaabuzibwa kiyambe n'abo abadde baliira ku linnya lyange n'eryabalala ekyemisana banoonye ebyokukola ebituufu naddala ababaka ba paalamenti babbula bikola n'abamaze wano ebisanja 3-5 naye nga tebafunanga na mukisa kutegeera paalamenti bw'etambula n'amateeka gavuga paalamenti mbasaba batwala obudde bwabwe kkooti kyetawandiise singa ebadde ewandiise mu luganda yandibagambye nti bakibugwe akagambo aweva otegedde kikulu nnyo mu luzungu tinewankubadde tugambye nti baazifuna ligale naye ebino wammanga tebyayita mu nkola ntuufu zano tosobola kuŋŋamba nti omukulu yafuna ssente mu mbeera entuufu naye yakirimu wakati okusobola okuziyisa n'okuzifuna ate ye ayina okuvunaanibwa has not erased off our motion. It is still standing. Our prayers are different from those raised in the ruling, and therefore it cannot be affected by the court ruling. The ruling has no bearing at all on the censor motion, because this motion, as I understand it, raises several grounds, and the service award was just one evidence of incompetence of the commissioners,
of the misconduct of the commissioners and then wetubadde tunoonya emikono abantu abalina obukakafu nti baazifuna mu mateeka bandibadde ate banguya nnyo emikono mu nnaku bbiri bakakasensi obutuufu bwabwe emikono gyamala emyezi esatu abamu we batandika okugamba nze ng'omuganda nze nga biki okitegeera abantu abalina obukakafu nti ddala byali bya mu mateeka Farukali tebaalifunye kugenda kukwata Daniel Bwete kugenda mu kkooti kuteekayo musango kyekyali kibazibu wazisa okujja okutulaga obwerufu bwabwe ku floor of parliament kubanga parliament kyekisawe kyeggwanga wonna wetusanyira kyandibadde kinyuma nnyo sinza motion nejja debate neebaawo netugamba nakola blame game nakutiisa kisa babaka bali batemuteekako emikono temuteekako emikono ekibiina kino kigambe temuteekako emikono emikono gibuze nga kya mateeka ndi lisiiti y'essimu eno nerogo wagigula ne bakugamba kuyita ku poliisi waliwo babadde oba agitunze waliwo tijangole ne lisiiti nga nina lisiiti nga ngamba nze sigenda ku poliisi naye mu mateeka nze yagigula nga nina lisiiti kuba kkooti baagiwadde ebiwandiiko ebiraga nti bya mateeka what was so difficult to be discussing ku floor of parliament Nana Herb Mouthwash, liyedagale tufu, yenagakasa mukujanja endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma, bosaye ekyokya, oba ekinyogo gakasannyalala, bosenya ovamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere, tebakuguza kappa mu kutiya, musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo focus 360 the final channel kwe mukutu kwoli ngabuli jo abera wensonga eyamanyi tubatulidde okujja netutangaza kugwanga wadonaku olwalero atera maulire ganaku chemanyi we nayo najoli kumutimbagano wagalabyedda muzeyi Tamale Mirundi senior presidential advisor yafudde Tamale atuongera okumusaasi okusaasira famire ye naye kenyini tumukwasa Katonda nti omwoyo gwe agulamuze kisa Tamale ebimu bye tuyinza okubanga tetusobola kwerabira ku Tamale nti Tamale ono social journalism eno gye tulimu oba social media era oba digital era ye muntu yasobola okutransitioninga obulungi okuva mu traditional media eri mu mpapula ne ku radio ne ku mainstream TV najja eno gye tuli ku digital media era nga y'omu ku basajja abadde basingako amaanyi fe very long time era inspiring abantu bangi nnyo Tamale Mirundi senior oyo bigambo bingi ebisobola omwogerwako muzeeyi naye kye tuyinza okugamba nti tumuyegeddeko bingi ate era nga w'olaba omutimbagano nti gwonna gwonna muwotofu regardless of which political color you wear about which political affiliation you have. He has served as a true journalist, analyst, omutwe gwo ogutagulibwa. Era ky'ovulaba kizibu okugamba nti Tamale Mirundi abadde wa kibiina kino, wadde ye abadde akiraga nti wa Museveni, naye ng'ate we kituuka ku nsonga ez'enjawulo, abadde avaayo n'ateekawo omubiri nga munnamawulire mu institution zonna zonna kyaki, Bwakabaka eno traditional politics, malwaliro, like
I'm out of words to explain him. All I can say is a legend. Nene Farukali, Mbeira Sinunji, ate wetukoledde abaana munayi. Buiso muli langa buyitamu. Ya masomero tegalina bisaabwe ennaku zina masomero ga kalina so gagenda mu ground zinga zino so temutu gamba nti ate mukoleddewa olukali soko obuze kubatulaba ku da final channel abatulaba yonna gye musinziira tubanizza olunaku olwaleero embeera singa eya bulijjo olw'okufa kwa muzeeyi Tamale Mirundi kufe abasinga okuba obungi almost 90% abali mulimo guno ogwa okuwa ogezaako ku analyzing ensonga kwezitambula mu Uganda ebiseera bwe twali twetaagira omuntu atugumya omuntu gwe tusobola okunya ne tuguma nga solo tuwa strength esobola okutandika okuchekinga government yeno n'okugitunulamu ebyo tusuubira nti olumu tekoze bulungi mwami Tamale Mirundi senior yatuwa omukisa ogumulabirako era azaakola ebintu bingi kiba kya buli azaamaanya mwami Tamale Mirundi obutaselebuletinga bulamu bwe kubanga tumuyigiddeko ebiseera bye twetaagira okuyiga twamuyigirako twamwegomba ye munnamawulire mweno generation gye tubaddemu oba gye tulimu okubanga oyimirira mu kamera ng'anze wa n'oyogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga eziruma eggwanga ezongerako eggwanga nga tewamutuuniddako lunaku lumu kumwegoma na kumwigirako tukkiriza nti ensi eba n'okusoomoozebwa ng'omuntu yenna because no one is perfect abantu ffenna tuyita mu kusoomoozebwa mu miterere egy'enjawulo ne tukkiriza nti ffe abamu twagezaako omutunuulira ebirungi ebyo bye yakola era mu ebyo challenges nga bwe ngambye omuntu ziba nnyingi naye ebyo ebirungi twabipiikinga ne tubitwala mu maaso era ne bituyamba okubanga tufuuka abantu leero bemusobola okugamba nti omusajja oyo Faruk Ali analyzing ensonga era ne mutuwa amatu ne mutuwuliriza so mwami Tamale Mirundi nze nzikiriza omukulu gwagulesseewo ku ground applying the party ye era sina lunaku lwe njagala mu blaminga because no one is perfect mu nsi eno he has played his part tusaba mukama nsuubira he has lived okusinziira omuti yenna bwe yaliivize kubanga muzeeyi Tamale Mirundi zaleero nga bwenjagala okutegeeza azaalibwa laakaayi ebendobende ebiseera ebyo wali bikyali yonna nga bayitawo Masaka azaalibwa approximately essaawa zinali myaka 59 ku nkaaga kitegeeza abadde senior citizen of this country twagala okutuusa okusaasira eri famire ye abooluganda abako n'ebikwano mainly munnaffe gwe tuli mulimo guno junior Tamale junior kubanga mabegako ebiseera bino muzeeyi bwabeeredde omugonvu namusingirako ka message ne tuwogera mu kaawo ne mugamba muganda wange tuyina ebitwawula bingi naye ate tuyina n'ebitugatta nga bannayuganda era bingi so namuwa namutuusa okusaasira kwa ne mugamba guma muganda wange muzeeyi ajja kukola ki ajja kuwona naye mukama yasinga okusalawo era tukkiriza asazeewo amututte we wasuubira waalina okuba ssaawa zino so tunyolwamu nammwe era tusaba omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa Tamale Mirundi nga gwe Faruk Ali kiki oyinza okubeerawo n'ogamba naye muzeeyi Tamale mujjukirako kino in general inzo obutamanya byonna byonna but in general ng'obulamu bwe obw'omuntu nga bwe nkugambye okuva aggulu zanero nze omu ku bantu nze saagala kulyazaamaanya mu bantu be twali twagala okubaako ettafali tugatta ku ggwanga nga bwe tukola kati abantu nze omu ku bantu be nnatunuulira ennyo by then eyavaawo ng'ali outspoken ng'ayogera ku bintu ebiri mu gavumenti ate gy'asaavinga abantu abo tebannalabikako wano oba ntegeera bulungi abantu abakuritisizinga gavumenti gy'asaavinga n'atandika n'okukwata ku mapeesa amanene mu gavumenti agalina obuyinza agaali gatavangayo omuntu yenna ggwoogerako
Mami Tamale Mirundi nga ayimirira ku mikutu gya Moli. By the way, yasoka mainstream. Mainstream mu lupapula nga awandiika oyagundiye muno. Muno n'ebirala. Najja ku yaliko bane monta if I'm not mistaken. Naye bwe yamala najja ku mainstream zi TV omwali NBS omwali TV ya Mwami Yiga ABS omuli baba sawa zino wafiridde abadde abeera nnyo ku Radio 4 bwe yava eyo Mwami Tamale Minunu njagala kujjukiza muganda wange zano lukina njagala omunnyo mujjukirako nti amawulire gano oba eno gye tuli mugundi mu social digital media focus iyo neya abantu abaliyo ba namawulire bali nnyo mu entertainment only entertainment only Mwami Tamale Mirundi yomu ku bantu abatona nnyo abakuba akajjaako ne balaga nti you people ne content owebifa mu ggwanga mu nseeno mwino mutegeeza bannayuganda nga muyita ku gino emikutu emigatta bantu era Mwami Tamale Mirundi abantu bamulinanganga mbaga mu madiiro gaabwe okulinda okuwuliriza omukukunavu ebigambo byayogera eri eggwanga ebyo ebyali bitamanyiddwa bantu bangi yatuyamba okufuna information yatuwa amaanyi okutandika naffe okutunuulira ensonga ne tuzitegeera naffe ne tufuna amaanyi n'obuvumu okugamba yii Mwami Tamale Mirundi bw'aba zeeno nange nsobola okikola kubanga nange ndi bwenti ne bwendi so mu biseera ebizibu nga eggwanga bannayuganda tebekkiririzaamu abavubuka ne generation yateekawo omugongo n'atulaga ekkubo eddungamu mwe tusobola naffe okugattira ku nnyaffe Uganda nga tuyita mu mawulire so ebyo bye bintu bye nsobola omujjukirako ekyokubiri yali teyeerya ntama Tamale Mirundi yali talina peesa lyatasobola kunyigako ne bwabaani olaba ne Mwami Museveni mukamaawe waliwo ebiseera bwe yavangayo n'amukritisizinga n'amugamba Mwami Museveni nkuwagira siwagira kibiina kya NRM nakita naye kati mpagira Mwami Museveni ng'omuntu naye nga naye bubaawo bwamuyisaamu eggaali n'amugamba kino kigaanye mu biseera bye twayingirira People Power Movement bwe yajja njagala kujjukizaako azze ebiseera ebimu abadde wala kibayita controversial at sometimes Mwami Tamale Mirundi abadde tayimirira ku nsonga emu n'agamba nti olw'okubanza empagira Mwami Museveni I will defend each and everything that is happening ku lw'obukulembeze bwa Mwami Museveni bwe kibadde kyetaagira okujja ng'ali ku ludda olumirirwa abantu ku nsonga ez'abantu n'ensonga ze twasembayo okwogerako ez'e Masaka ezaali mbampuuga ne Babedi Bwanika yavaayo n'akritisizinga abakulembeze abo n'agamba mujja kuyituuka mwogera ebintu nti sente mwaziyisa mu nkola y'amateeka naye morale kifaananyi kyemusiiga eri eggwanga nga morova muli bwa opposition ate opposition ye etegeeza ki so ebyo byonna zaabiyimirirako naye nga bw'omanya enkola y'abaffe bannayuganda abantu abamu si bonna abantu abamu bajja kutunuulira ebibi nga bwe nkugambye nti obulamu bubaako ne challenges ez'enjawulo omuntu n'alimu okutunuulira contribution y'omuntu gy'akoze eri positive n'atunuulira negative side only nze awo sijja kubaawo mwabo I want to look at Tamale Mirundi on a positive side ku ttaffaali lyatugasseeko ffe ng'abantu abamu tetwafuna nnyo mukisa tuyinza okuba twafuna nnyo mukisa gumusemberera ne from a distance we learnt a lot from him era kituyambye okubanga nammwe abatulaba somewhere wotula mu nnyumba yo oli Canada oli Australia oli America oli England oli Masaka bweyogerere seeta mukono ntungamu kasese n'ogamba that guy can analyze issues era I'm proud of him so nali njogerako ne yisima lumu omugenzi yisima kuba okufa kwa Tamale Mirundi kunzijukiza ate bakwano baffe betukola omulimu gwegumu abatuvuddeko n'agamba teri muntu yamutambuliza kyeyo ku nsi kuno nga Tamale Mirundi jukira
Ngewe wakami enti digital media ya soka nejanga ya entertainment. Only. Oli ya kunamie, oli ya ruanyo, no ya kwanyono. Waimbi ba ruanyo. Showwezi tiyo zitila kubaza sawa, zitila kubaza dachika habili kwa sato bu dachika kumi. Tamale mirundi ya janareta okubera nga tusobolo kola sheye sawe biri. Omuntu nabera mu train, nabera ku mulimu, nawuliriza Tamale mirundi na atafiringa homesick. Ewe contribution yali nene nnyo. Kitu ky'ogambye eky'okukyusa content ono gwe tukola ferero gwola ba final channel, Faruko Ali bani bonna bonna be tukola nabo. Gwe tukola olwaleero ye founder wa content. Era zanero omuntu bwaba wa amazima ngali mu bino ebintu bye tukola bwaba wa amazima ajja kugamba at any at a certain given day oba ku lunaku olumu yatulangako mu diro lya Samuel banakwata akasimuke n'agamba nsobola nti okutambula nga mfunye okwegomba Tamale mirundi byakola nati sineta nesajira mu kifananyi ki naye nga nkopya skills ze n'obukugu bwayina nsobola kugamba mwami Tamale mirundi okumanya yavaamu ebintu bingi abamu bamujjamu ne photocopies ne batandika n'okufuna mu sente abala bamujjamu version endale za katemba abala ne bamujjamu version endale y'ebyobufuzi abala ne bamujjamu version ezenjawulo Chongera kula. Yogera version. Sagala nyo kolanga ne. Sigena kogera nyogera birungi. Nego oli wa dembe. Kaye wisdom. Presentation yewo jiraba. Engeri jakuba ne confidence ne energy. Thank you. You look at a different version of Tamale mirundi. Kubanze nakolanga ne kaye. Naye nga ndabira dala Tamale mirundi owa different version. Kale katugambe dokuma Tamale mirundi ya inspiring abantu. Noyo go gambo yeita Tamale mirundi oyo Tamale yamukopera dala namujjamu omulimu mulamba namujjamu omulimu mulamba era nafuka comedian mugwanga tegedde era batandika omusasulanga bamusasulira dala tegedde lwa kufuna kifananyi kya Tamale mirundi so such a person Zanero tosobola kuyimirira wansi n'omukakanya waliwe nagambide nti talina pesa lya atanyigako Buganda Kingdom kati tulina amapesa ge tubadde tunyiga neye Tamale mirundi yayingira Buganda Kingdom nga waliyo ebizibu byayo ate time nga teri asobola kwogera ku Buganda Kingdom ng'abantu bonna abakola y'emmengo beefuula bakabaka ng'oli asobola okujalaga Ssaabasajja asiimye ng'abamu kifaananyi bakikozesa bubi Tamale mirundi natandika singolinga out omuntu ku muntu era eyo institution inaalwanagana nayo ono individuals nga temwekweka mu kifaananyi kya Kabaka ekyomukisa Tamale kyabadde ayina nti abadde tayogera out of blue abadde ayogereza lot of skills a lot of research n'okumanya kwe kubanga aluddewo yes experience okitegedde aluddewo kitegeeza omuntu aluddewo nga just taluddewo obuli abadde muyivu ekimala with a lot of research informed n'ebintu ebirala educated kati ebyo byonna abadde abigatta n'owulira ddala omuntu ng'ajjudde bw'aba ayina kyakuwa mu comedy nga yasazeewo kuba fane kyola Tamale kumanyi wenkugambire nayogerako neyisima era yisima waavaawo Industry ya fene ya digital media evuddeko abantu abamanyi nga buli avaawo gamba oyo taddizikawo isima bwe yavaawo tetufunanga another isima Jakana Naduli n'avaawo we haven't gotten another Jakana nze Zanero I want to be sincere with you umanyi nze sikyamuka you know me very well nze sikyamuka na ye Tamale mirundi is uncomparable yes nga sina gwe njagala kukakanya naye I think naba abantu boyagala okugezaako okuleta I think bwe bali badde nga webali nga boogera mazima nsuubira bonna era obuvumu nabo babujja kutamale true yabitandika he was the first okitegedde okukyusa ekintu okukijja eri ku mainstream najjeno ate yera yatwana obuvumu okubanga kyenkugambya amaanyi n'obutatya watu wali tugamba omuntu ali mu regime esavinga
kubanga njagalo jukira ebisere ebikadde ngebinsonga nnyingi zibaawo nenga tewali muntu asola kuvaayo na buvumu kuogera kweze nkugambya febezi twita ba big fish mami tamale mirundi yanyigane ku mapesa paka lero nga abantu batya nokugogerako of course okitegedde abayina obuyinza mu gwanga wali aga first family nga yekaga sobolo gakwa nga yekaya aganyigako nagamba kino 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 ne wakubadde at some point yaina personal issues with them nenge raje bikomekereza personal issues ezo gendo zitunulira nga zigenze mukuyamba abantu bonna ne information yeze mu public nga almost ogirabanga eyinenge rije yamba banna Uganda bonna kulwegwange lyawamu so nze ndowooza betuba tunonya abantu abakoze legacy mu kulabanga media fraternity eno eyimirirawo eyimirirawo with the information it backed by facts kino nkikugamba almost 90% twatusuubira ntwagala information it backed by facts ebiseera byali ebizibu ennyo nga twagala ati kyo gimanya kubanga mu media eno waliwo ebintu bya mirundi ebiri bw'olumu bw'oba oyagala kukwata abantu obafune bulungi mu journalism ono waliwo kye tuyita propaganda and blackmailing akapaati mwami tamale nakabadde akalina naye ebiseera bye njagala okuyimirirako bye twanoonyezamu information gye tulowooza nti yatuwa amaanyi agasobola okukola omulimu guno gwe tukola olwaleero era nga kubanga ebiseera bye yatuuka natulaga nti yayogeranga nnyo kigambo ba mafias era mayinza kugamba nti wabeerayo omuntu alwanaganye ne mafia weba mu Uganda mafialism mafia system tamale mirundi akubaganye ne mafia yayogera nnyo ku kintu kye bayita mafia era mu biseera bye naffe tutandikidde okutegeera ba mafia be bategeeza ki bakola ki mafia muzanyi wa firimu waliwo mafia ng'omulinnyako ne kumukira n'akuleka n'ogenda nga naye akutegedde eri mirundi alwanaganye ne mafia era nayo nebaako byemusuuza kati ebintu byonna ebizibu okutapinga ebintu byonna ebizibu okukoonako ebintu byonna ebizibu okutunuzaamu omumwa ebintu byonna ebizibu okusongamu ebintu byonna ebizibu okwogerako tamale mirundi ezo eldi zonna yazidifayinga enjegere zonna nazikutula n'atuwa omukisa n'agamba batabani nze omulimu gwange ngukoze era yayamba nnyo okutandika bannamawulire bano benkugamba zino social media platforms era abane batigetinga interest n'okutandika okuryetinga YouTube channels ezaagala okutapinga awo ezaayagala okutandika okutapinga awo mu byobufuzi n'okumanya ensi bw'etambula bangi batandika ne batandika omujja ku interview era njagala kukkiriza ntamale mirundi akyusiza obulamu bw'abantu bangi through content provision true okitegedde nga provide ka content ate gwakozeeko interview nti nkukukyaziza n'ababusaze nga YouTube etandika ku Facebook like ate abantu abo omulimu guno gwe nkugamba gwabadde akola abadde agukola with passion nga tayina nnyo kyanoonya nti ye ayagala bamuweyo ssente no ebadde passion nga just ensonga ey'amaanyi ku deriveringa information eri bannayuganda okumanya yali passion badde ngamba tamale mirundi ng'alwanye ne mafia tamale mirundi okujja eno mu social media digital market yajjayo nga mafia system emukubye okuva ku mainstream ku tv gy'agenda okukola ndowooza olaba ebiba biggwa gy'agenda akola yo emyezi ebiri aba ayina gwalwana naye ne bamugamba puroguramu eyo giddwawo n'akola kino n'akola kino bambi musajja era mafia okumanya ekubye tamale tamale abadde amanyi Museveni muntu ku buntu kuva mu nsiko naye nsobola okwogera wano nti ebirungi abalala bye bafunye mu pulezidenti Museveni abamutegedde katikati oluvannyuma bambi tamale tabifunye kuba abadde akubyogera ng'awulira ali tabadde taweereddwa service award nti taweereddwa service award ku myaka gyonna n'obulamu bwe bwe yawaayo kuva mu buvubuka ku pulezidenti Museveni nga njagala kwongereza ku kiri ky'oyogedde olina statement gy'obadde oyogera nti yalwanyisibwa nnyo mafia system ku mainstream ojjukira ezimu ku shows ezasemba gye saagala ku mentioninga media stream eyo
one of the many mainstream media media zezo ojukira we yanyige nyo nagamba na ye era we yavao kutandika crossing okujeno nagamba na ye content mbawa wabwerere you people temusa sura ya de 10 nagamba no nyina chi content nze mu providing na making sure abamu ku bantu be yasoko okusinkana njagala bogeran be bali bakankaka kankaka nomulala bali omuyitani waliwo gayao eyaliajja kugundi kwoli omugenzi mutabani wa mwami Nadduli omuyitani oyo era kankaka waliwo ndoza yakolanga nomwami omulala bali babiri kati be bamu ku yasoko okuwa naye nga awona mafia emulwana programu ze zijibwako kumpewo n'agamba kati okusibika wano era ezimu ne batandika nozikwatamu kitegede so tulowooza alwanye olutalo lwe era agasse ku ggwanga lino abali baawo nga ba mazima abali baawo nga ba mazima nyine ekigambo mazima kikulu abantu abamu tebaagala mazima bo olw'omuntu bw'amala okugenda nga bagamba ayo talina kye yagattako talina kye yagattako oba abamu basiima ogenze naye katukkirize ntumusiime kale kubanga nga agenze naye amazima gabeerewo nti muzaitamale ettaffaali lye ku ggwanga lino mu bintu by'okuproviding information ndi musanyufu okumuserebulatinga nti omulimo gwagukoze era tuli basiimu okumanya Tamale abadde ayagalibwa era ng'abantu basiima omulimu gwe nti even if there was a regime change mu baapologisiti ba gavumenti Tamale teyandidduse ate tewaliiwo abadde asobola mukolako ki no ng'era ayogera ebintu bino leero muzeeyi just yakyamusemu muleke muzeeyi enkya najja nayogera ensonga yammwe Tamale abadde asobola okuyita muwino mu park mu bantu abageto abawulina obulumi butya ku gavumenti ne bamubuuzaako bubuuza oba okitegeera content we abadde flexible Tamale Minundi abadde flexible content we abadde awulirizibwa abantu abali mu gavumenti n'abagivuganya bonna mu lunaku olumu bwanyiigamu osobola okugamba leero muzeeyi atabuse era siyozazasemba yagamba njagala kufuna kaadi ya nupu kati kwesimbawo kuba byembagambye bano tebakyakola ki tebakyabiwulira kati njagala nesimbewo mumpe kaadi ya nupu nze zigire okwo ogera ensonga zaziwa si kwogera bwogeziabadde asaninga ono issues bambi muzeeyi abadde asaninga ono issues era ng'ensonga ze bw'oziwulira zibadde ziri kuba mwami Tamale Minundi singa abadde nsobola okukubuulira nze waliwo abantu abatandika abajja even after him naye ng'abantu badde tebakyabawulira naye njagala ogenda olabe content gwabadde era akyawa still people abantu badde bakyamuwuliriza kubanga badde bakkiriza nti ayina ensonga zaggusa ebintu byabadde ayogera nga balowooza bikyalimu ensa so njagala kusympathizinga n'abantu bonna abalumiddwa olwa mwami Tamale Minundi nga nange nze omu ku bo era nzijukira bulungi nga nkuweereza akafaananyi ekiro nga ndabye update ku NBS nagetize sodown paka kati era tusaba Mukama omwoyo gwo agulamuza ekisa bajja muziika laakaayi ku lunaku lwa Sunday ndabye update okuva ewa junior producer ja kampanako tukatekemu bagenda kukungubaga okuva olunaku lwe tunakolera mu show lwe tukoledde mu show paka paka ku lw'omukaaga bajja mutwala era akaayi gye yazaalibwa so ajja kuziikibwa ku Sunday umula mirembe muzeeyi tukuyigiddeko bingi era katusabe ensi ng'era omuntu watabulako wagamba omuntu osobola mulungi tabulako kamogo naye obulungi bwa Tamale bubadde busapasingwa kamogo ke kyenyinza okugamba nti olunaku lw'otakkiriziganya naye lutono nnyo ku nnaku zoyawukana naye akuliyetinze nnyo emirandira emirandira gikuliyetinze bangi bamutaapinze kokko era yo legasi ye kyeri kye nkugambye legasi ye tejja kufa kubanga alesa kuliyetinze emirandira egigenda okusigala gitambuza kye yatandika ne system eno yennyini gye tukoleramu tukkiriza nti y'omu ku basajja wano e Uganda abagizimba leero ne mulaba nga Focus 360 da Final Channel kweri kwolaba channel ez'enjawulo zonna ezikola bino ebintu maanyi ga Tamale Minundi na kutuggula bwongo kwogera kuvaayo kwogera ku muntu nti bwati ne bwati naye nze
nzizanira bodabanga mvudde nga nyogedde ku kintu. I appreciate where necessary. Nanga abamanyi bamanyi status ku simu yange. Naye nataddeyo status abantu bonna abali emitala wa mayanja nga bagamba Nero nze sitera kuteeka status okujjako ngaase neegobye. Sitera kukola nnyo mawulire ga kufa. Kugenda wali si chaneno tetera nnyo bikola ebyo ebintu. Naye olaba nkitaddeko obudde kikulaga how important omuntu oyo bwabadde. Anyway, yongera obajukiza tuba tusibako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafawo bebakafulwa real business mu gwanga Uganda. Almond Tower basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory. Ojja kubola be namba ze simu ezo bakubireko bagambe nti ntuuse wano mu Nansana ndi opposite wano ojja kubola be kizimbe kwe bali offices zaabwe kwe ziri. Genda ofune ettaka lifuluma liri mu kyapa kyo. Gula ettaka nga pime erifulumirako ekyapa. Waliwo bannaffe abali ku kyeyo. Mwegumbulidde ogula obuntu obutawera mbu 25 ku gundi. Ojja kumaliriza odde wano ng'okaaba bukaabi. Sevinga, genda kwa Almond Tower gula ekintu nga ddala. Kisobola okunnyonnyolwa. Kabaka wa mannyo, omwami bamuyitaani? Omwami oyo yangambye tulange eddagala. Yandi ndi mukugamba. Nana habo mafiwashi. Tayagala, okay. Nana habo mafiwashi. Yagambye. Tayagala tumwogere kwa nini? Ye ng'omuntu. Tumuleke. Mbade njagala, walo chali wago naulira. Na ye, amazima go gali nti. Nina abantu era bwe nabadde njogerako nabo kuba tuli atulanga nanono. Ne bangamba Baruku Ali leero muli ku kituufu. Eddagala eryo lyo likolera ddala era lituyambye nnyo ffe abamu abadde batakyalya na nnyama. So akantu ako muketanire. Mannyo gajja omusaayisaayi ng'osenya, bibuno bikuluma, akawoowo mu kamwa si kalungi, nana ebyo byonna abimala. Era nabagambye lwaki temukyala basambo wano. Twaji twala naffe tugikozese. Nawulidde ogamba omukulu ye yajja etikooli. Naye nga tulese okola kyaki ekintu ekyo. Naye bwali bubiri nange nasooka yeneetikkako kamu. Kale sijja kugamba nti omukulu yeetikka yekka. Naye sampo naffe tugikozesa. Ekitegeeza nti tubalangira kyekyo kyennyini. Bamaama, basenga, bakojja, mubatwalireko katugenda mu festive season eno gyetunaatera okugendamu. Bw'oba ogenda mu kyalo, batwalire. Namba y'essimu yiyo gwali ebweru naawe osobola otumya abantu wano bakagula ne bakakuweereza. Haji Yasini Kizza ye musomi wa dduwa gwali n'ebizibu eby'enjawulo naawe osobola omukubiraku Haji Yasini oyo ng'akalanga okawulidde ebizibu ebyo eby'enjawulo ne bibeera nga ddala mbutuufu bisobola okubeera nga bikugonjolebwako mu ngeri y'okusomera edduwa. Kale olunaku olwaleero nga tumaze okukungubagira Tamale Mirundi waliwo ensonga eyazze mu ddiiro era. Omusango gwaba komishona kooti yawadde ensala yaayo. N'eraga nti no ba komishona sente zino baazifuna mu butuufu era tebalina musango gwe baakola. Wabula ate era kooti y'emu n'eraga nti waliwo ebirumira ebyo nga bagamba clerk to parliament ndowooza clerk to treasury mbu ye yavaako obuzibu bwonna. Sekikubo twali twasuubiza wano nti abali bwe bafulumya emikono wabaddewo sensha motion etambula nga banoonya emikono ekitutendowooza emyezi ng'esatu. Paalamenti ebadde eri mu nteekateeka za kuvaayo kubeera nga eyogera ku nsonga eno ku floor of paalamenti tukakasa obutuufu bwabwe oba obulimba bwabwe. Kooti n'ebuuka mangu nnyo munnaayi netulaga nti kooti gundi yabadde emaze okwapulovinga okuva mu chamber clerk yabadde yamaze dda okwapulovinga nga yabazeemu era nga they are planning kugireta ku floor ya parliament. Munnayuganda ali eyo amanyi bulungi ensonga zino etubadde tuzikwata okuva we zaatandika ku bukadde ebitaano. Omukulu Mpuuga olunaku olwajja yavuddeyo ng'asambira nnyuma nga jihanzi ng'ajaganya nga era waayisaamu ne babaka banne amaaso. Yagambye kooti ebakubanga eyogera Luganda yandigambye bano bajega nnyo abatambuza ekiteeso ku nsonga eyo twagala munnayuganda abadde alaba ensonga zino zonna ez'obukadde ebitaano. Kiki ekitegeeza era ki ekyali kisuubirwa? Ali omanyi okuba tooki mu nsonga wakuba tooki mu nsonga eno gamba neegenda ku floor of parliament n'akalulu kasobola okubeera nga kazibu. Obuzibu bwe twayitamu okufuna emikono egijjamu egireeta seza motion ku floor okuteesebwako ne kalulu wali wakuba tooki ng'olaga tusobola obutasobola kukola ki kuyitawo. Naye
koti ndoza yagambye ne kufulore tujja kutuuka oba tuyinza obutatuuka soko kuye muna Uganda torch kakati ku bintu bya mpuuga bino abasajja be Masaka wana songa ensonga weziri eziwera ko ze twagala tutunule mu zanero ekisooka mu byonna kyannaku nti tewali mukisa koti wezitaputira bannansi mu lulimi olugwira Oluganda mu lulimi olunansi ennimi ennansi nti omusango tugeze bagusaliddwa kigezi nti abantu bagamba abantu baliwulidde ku lukiga oba kisoro nti omusango wagutaputiddwa wano mu central wali baddewo embeera eyo bannansi bataputira mu Luganda ne bongera okutegeera ensonga ezo nga koti bwezikola ki naye olw'okuba nti tulina national language ebayita oluzungu naye ng'olulimi olwo bannayuganda abalwogera tebawolera wadde 40% kubanga oluzungu si lwe lulimi olusinga okwogerwa mu ggwanga wano okimanyi bulungi naye bwe tugenda ku nsonga eno yennyini zanero nakugamba sisuubirayo bwenkanya mu kintu kino eky'okuba nti ababaka baatwala miliyoni buli omu ze yatwala ebitaano n'ebina ebina emirundi esatu ne nkugamba n'okugamba sense ya motion ereetebwa ku floor ya parliament sisuubirayo nga waliwo abalina gye bayita conflict of interest kubanga nga naagiri mu mitambo bwe kigenda ennyo babuuza ani yatuuza okiregedde babuuza ani yatuuza kaakati kooti eno yabadde omanyi entaputa ya kooti ey'emisango ndala nnyo ku bannaffe engeri bannansi gye basobola okugitegeeramu era abakulu b'olaba bakyacyancya oyinza okugamba tewali kooti bintu bye yakoonyeeko ebiri fawundamento oba ebyamaanyi ennyo okusinga kino ate bo kye bakola ki kye basanyukira awo munnansi w'alina okutunulira ennyo interest era bo bwe baadde bakola press tebabitapuse bo bajeeyo kimu ensala yaabwe ensala gye baafunye baagambye kino kyetugenda okuguza bannansi tuwangudde era badduse emisinde ne bajja mangu okukola press naye gundi yayimiridde ku nsonga eziwerako ekisooka badde noonya ka screenshot yako naye kambuziko nange sikalaba mbadde nkanoonya naye kisooka njagala tumanye omusango guno gwatuuka gutya mu kkooti awo njagala munnansi asooka akitegeere omusango ogwasooka okugenda mu kkooti gwali gwa musajja ono bamuyita ani Malema Biriizi Malema Biriizi olw'okuba yali ategedde nti abasajja tewali mbeera ebakugira nti tewali mulala ali mu bavo naana nadduka mangu mu kkooti abawaabire olw'obubbi Malema Biriizi bwe yatwala omusango bwe yawulira nti baliwo gye bayita sensha motion eri mu kukolebwa ssekikubo ne banne n'amanya nti ebintu ebiri mu kkooti biyinza obbalemesa n'adduka mangu n'akola ki n'agujjayo tuli wamu bwe yadduka mu kkooti n'agujjayo omukulu gwe bayita Daniel Bwete afaanana atya waali awo muddugavu abadde akuba nnyo nnuupu okwagala ogifiirako ku mainstream era nga buli wamu bamukyaza Daniel Bwete ku mainstream ezo z'omanyi bulungi ezita wa National Unity Platform space kwogera byayo ye yatwala omusango mu kkooti after Malema Biriizi ng'amaze okugujjayo nga ensi yonna etegedde oba omuntu yennamunamateeka yasoma amateeka amanyisenga waayo omusango mu kkooti kino ekya paalamenti kijja kulimizibwa omuntu eyandiyagadde eggwanga n'okunnyonnyola ensi obulungi yandibadde ajjayo mu kkooti nga Malema Biriizi era ojjukira mu bigambo bye yagamba sijja kuwa babbi mukisa kwekwasa kino kye nateeka mu kkooti nga sensha motion yezze ojjukira bulungi Bwete alina attachment ey'amaanyi ne bano bwe bagamba nti babba miliyoni emmeka ebitaano 1.7 biliyoni saagala bakize nnyo ku bitaano nako kagenderera kwabwe obusente butono 1.7 biliyoni era ffe abamugoberedda Daniel Bwete ku mainstream abadde talina njawulo noono omukulu akuba ssennyonyi okwagala okumufiirako era njagezaako kusharingirako
moment sezimu zabadde ku ministry mwe bada yogera kitegeza ki nti bama ya kino ekya parliament kiyinza obafuukira ezzike ne basalo bagende mu kooti bazibikire ekiri wano kubane se kikuba yali anoonya emikono zijukira basalirwa looya waabwe yajja n'amugamba bona abonera ki tekijja kugguka omusango kugenda mu kooti tuli wamu kakati bwe kigenda mu kooti kooti gye bayita high court yatapuse ensonga zino wammanga yagambye ate ebintu bigwa mu kiwalaata owaayi tuli mmuti tuli mu Afirika balina okukimanya kooti yagambye abakulu bano ligale ligale kitegeeza mu byamateeka sente zino balaga nti abakulu baziisa mu process yozifuna ne kooti yemu neyogera ne ku kintu kye bayita moro akantu akanoonye however the court has ordered the secretary to treasury to institute disciplinary proceedings against the clerk of the clerk to parliament Adolf Mwesige for his role in the decision making and implementation process of these contested service awards kakati ekisooka kanji kubuli ebuzanero nze nja kuvunula okusinziira bwendowooza kubanga oluzungu lugazi oluzungu tebaluvunula nga kigambo ku kigambo bavunula entegeera exactly thank you kakati mu byonna tosobola gamba era kooti waliwo ebibuuzo ansa weziri naye ebibuuzo bingi akagambo however otegedde kikulu nnyo mu luzungu tinewankubadde tugambye nti baazifuna ligale naye ebino wammanga tebyayita mu nkola ntuufu zano tosobola kuŋŋamba nti omukulu yafuna ssente mu mbeera entuufu naye yakirimu wakati okusobola okuziyisa n'okuzifuna ate ye ayina okuvunaanibwa ebyange bikolerawo nga bulijjo ng'omuntu wa bulijjo Faruka ali wenziba essimu eno nenjikuguza poliisi mu kutulakinga nekusanga n'essimu nga gwe wampa ssente tekulekera ssimu eno oba oguza ekibbe wuliriza nze mba first suspect era bantwaliddewo ku poliisi oba oguza ekibbe paka nange wenzija era tebagamba tukikulekedde bambi gwe wasasula bulungi ekitegeeza mu ruulinga eno secretary to treasury waba yakola ensobi kitegeeza ne gye kyaggweera yali ensobi okitegedde disciplinary proceedings era bagambye taking over obutasukka myezi 12 from the ruling day kakati tosobola kugamba nti yakiteekateeka mu nkola secretary to the clerk sibe kiri secretary to the treasury to the treasury Adolf Mwesi Muchi no to institute disciplinary proceedings against the clerk to parliament Adolf Mwesi for his role in the decision making and implementation process of this contested his role kiregeza kiraka wa parliament wana wato wakamba tebyajja ku answered kiraka siyo yaba ategeka ebiwandiko na biki kati fetuddayo mu nsonga eno clerk eri part of it okukiteeka mu nkola bino biva eri executive kiraka naye alagirwa bulagirwa bino biva eri executive kubanga bino ebintu byokuwa abantu ssente naddala nga zino zolaba service awards obanga baagala okubaako gundi gye baleeta oba bazira batya oba biiro oba ki oba etteeka bivamu executive executive ekulirwani mwami Museveni oba ontegeera kye nkugamba executive ekulira mwami Museveni era gundi ekugamba kooti ekugamba bojja kusomako ewala bagamba kaweddeyo kenina kakati nze nalabyeko kooti ng'egamba ekirowoozo kyavamu executive parliament n'ekiyisa kakati omukulu Mathias Mpuuga executive yali emwebazaaki mu myezi mukaaga gye liyakayingira nga lead of opposition because eno gundi gye tuli mu kwogerako yahappeninga 6 months omukulu nga bakamulonda ku bwa loopu ekirala the service awards zetwogerako nga bwe baagituuma erinnya teziba mu parliament ziba z'amakampuni nga bw'olaba zanero okoledde kampuni emyaka etaano bakusiimye obadde mukozi mulungi kampani obadde sales executive ogikoledde sente nyingi
emyaka etaanu ogifunye ba clients bangi ne bagamba zanero obadde outstanding personnel era nga tuku nga bola baba agundi let me give you an example nga bola ba ono musaji yasoma nga mauli ya walusimbi ne bagamba tukusimye company endo gikoledde oleselega seyamanyi we are giving you this as a service award because owadde services mpuga service bali bamuwa yachi ngojeko mpuga ne banne bonna 6 months into the emyezi mukaga bana Uganda bali yajagala bategeeza kanchidde mu nkinnyonnyole zino bali service awards kibango omuntu bwakole ewantu ne bamuwa kasimo nga mazo kulita yalingo banga amazo kolera company eyo ngabola omuntu geza badde akola mu Airtel omuntu akola mu MTN omuntu akola ku telefayina omuntu akola mu ngabo NTV nenkugereza nga Franka Walusimbi bwe yavanga nyusa ebyamawulire ngabola ba Solomon Serwanja bamwita Serwanja ili akola ku NBS ne bamugamba osavinze bulungi wa emyaka 10 emyaka emeka genda nakasimo kano ulide kyebayita service award mu parliament service award evawa ngomuntu yakafuna office emyezi mukaga nga nebintu ebimu government byeyagala okukola tebinaba kuba implemented kubanga eyo eba first half ya budget ndozaeta omulundi gwaso yete nabana kuwera emyezi mukaga budget bate banna reading na gundi eddako atenga financial ebyo byanyini government yebanja vutwa kava mu kalulu wavu mwena mwabu ulira time eyo kati government erazendi emazo ku spending a sente mukalulu enonya misolo how costly to organize an election wechibera egwanika lya government lyavu nyo abakulu nga babasima babamuga mukulu nedda mubwavu bwetulimu government ya mwa Museveni ogimanyi emyaka ngebiri esoka kununa akaluluga kakwaga mwena mumanyi obwavu bwetubamu okitegede kakati abakulu babasima mutayi mwe babasima ekiteeso we kyajjira kakati wekutaba kugulirira ekyo kibaki okitegedde zanero kakati ne muteeke lyeggunjufu kubanga bwe tubanga baali baagala kusiima bakulembeze ekintu ekirungi kyetulowooza nti omukulembeze akoze omulimu gwonna after a certain period of time tusuubira yali badde agenda n'akasiimo nga public servant nga tulaba sipiika abamyuka ba pulezidenti n'abalala naye waliwo etteeka eryayisibwa obulungi ate nga likola kubanga abakulu twakalaba era bazze babasiima mamotoka babawadde basigalawo balabirira kati eno service award gye baba wanayo yali yaki kuba speaker katugambe vice president former vice president yasooka yali ani awo kada gundi mamani twatandika wandera kazibwe okuva lwe yava kuba vice president security agisigaza alabirirwa n'omusaala afuna katugambe Apollo Nsibambi omujjukira yali asigaza security ng'alabirirwa bamuzimbira n'ennyumba sekandi byonna era akyabirina n'owoyita wali erubaga ngokkirira wali waliwo wali ewakaawe saidi zeeyo nali mpiseyoko security UPDF weri era balabirirwa kabe ani ono owa Apple and Rice yani oyo dokita ono wagundi gwe baleeta naye baali bamukwata mukkaawo nabulo biki bayayimbisa bukenya teriiyo ayinza kugamba nti waliwo omuntu yali akoledde gavumenti mu kifo ekinene n'agenda bugenzi nti ofiisi ewedde kakati zanero ekyo kyo nkimanyi bulungi nti gavumenti esigala ebalabirira kakati bino bannaffe bagezaako okusiiga nga tuvudde muligo position legal line whatever position ne line almost byebimu nga tuvudde awo waliwo court kyesobola okukeera ku macha neegamba let me give you an example okulonda kwe twaze tubeeramu okuwa president court esobola okukeera ku macha neegamba nti akalulu kakwatibwamu ne bwe tukatunuulira ebyakwatibwamu tebisobola kubanga byadde bisobola okukakyusa outcome
Otegede? Nti ebyakwatiddwamu mugamba kale kakwatiddamu ya agree. Naye ebyakwatiddwamu bwe tubala ono tugeze yafunye 60%. Eyamudide yafunye 20%. Kati tugeze ffe tulabye ebyakwatiddamu biri 10%, tujigata 10%, tujigata kuono wa 20, afuna 3, ono asigaza 5, kitegeeza tebikyusa ki? Kalulu. Ate toyogera kooti gambe ye Uganda. Era gye ndi mukwogera ku Uganda yokka yesobola era tuli mukwogera ku Uganda era gye ndi mukuweereza gye ndi mukuwaako reference kite neegamba nti yabwe tubala akalulu kajja kutegekebwa ssente nnyingi tetusobola kaddamu naye okulonda okuddako tusaba kooti ekyuse mbino na bino na biki tusaba tuba tusaba electoral commission ekyuse mbino na bino na bino naye okuva ebbanga lyonna tuzze tulonda ku example electoral commission nakatuli mukulwana abantu bagamba waliwo ebintu byayisa po zali ensonga 10 zibaina okutunulira paka leero tebazikwatangako naye abantu balabye okulonda kuna atira okugenda ne batandika okupapa bagala kubbirawo ssente so ebyo byebifaanagane bino olwaleero nti kooti esobola okutaputa ensonga eziwera naye bannaffe ne bapiikingako emu olwo kwagala bo bayisewo ebyabwe kiri kyenzizeemu ne nkugamba zane tosobola kugamba eyawa ssente engeri gye baziyisaamu eyali mu layini eyo ye bamuvunaane ate gwe n'ogamba ssente zakolebwa zagabibwa mu mateeka kitegeeza high court ebigambo bino byenjagala okugamba bannayuganda ku ntegeera eyange gyenu kuba nduddewo nange siri wa leero nze aluddewo alabye gavumenti yeno enkola gyekolamu abalamuzi nabo tebaagala kugwamu nsa kye bakola olw'okuba akulembera alina kyayagala okuyisaawo akazito bakabataddeko nebo kye bakola balekayo akalippa ak'obuyigirize ak'obuyigirize obutaggwamu nsa era ne balekawo ne gaapu nti nike samwa nayagala kwapiringa mugye bayita ki Supreme Court there is a way bakulekerawo ekkubo ne bagamba olwakazito ketutereddeddwako akaamaanyi katuyise kino naye mu byaddala wano w'osobola okuyitira n'ogamba ikaana apiiru okitegedde tulesewo omuwaatwa ekirala abantu kyenjagala bamanye National Unity Platform teyagendako mu kkooti kuwabira Honorable Mpuuga ne banne babba ssente ebya National Unity Platform ne Honorable Mpuuga byali meetings ezaatuula ku kitebe ne bayogerezeganya ensonga era omukulu ne bamuwa steps ezekisajja kikulu bo ne bamuwa ekibiina emitendera gyakyo mwe giyise ne bye baagala bakolebwe tuli wamu era omukulu ye n'alaga nti he doesn't abide with them oba tabikkiririzaamu we byatuukira okugenda eno ekibiina kigamba ffe tuli maanyi g'abantu bw'oba tokkiriziganyiza ne betugambye kkooti y'abantu ye beekola ki ye beesalawo kitegeeza kkooti y'abantu evudde tejja kutunuulira ligo because they agree nti gavumenti eno ekoze ebintu bingi ebitali ebikola mu mateeka yeeraga nti ebikoze mu mateeka kubanga njagala kkubulya twayogerako ebigambo wano mwami Zanero tuzze tugamba nti si Uganda yokka ensi zonna ezigezaako okunyigiriza bannansi ziteekawo amateeka mu ligale era ebintu n'olaba nga bikolebwa ligale kyekyo lukwagondoza kyagamba lulu waliwo lulu ovulo ne lulu bayiro lulu ovulo kwe kugoberera amateeka lulu bayiro geego ge bateeka gamba mu tteeka lino tusazeewo tukole kino okitegedde ng'etteeka abantu tebalyagala tebakola ki naye bagamba tugise mu tteeka era nzize nkuwaako examples nakuwaako ekizampo naye nkujjukira kwegirimiti kutaamu limiti bannansi baagala kirala naye abali mu buyinza nabo bakola ebirala olw'ebigendererwa ebyabwe so embeera eno gye tulimu National Unity Platform nga bwe nkugambye tetwalanga Honorable Mathias Mpuuga kubanga yo ye by the way gweyinako obuyinza gwe yasongamu bali ye yagamba bebamanyi kubanga bali bamanyiddwa ensi yonna ekimanyi nti ssente zitwalibwa mu bukujjukujju Zanero njagala kubulira emigivi era bali tebavunaanibwa kukomba kusupuwa bannansi mu katale National Unity Platform njagala tubere kiriya National Unity Platform
teba gamba nga kwa chigambo chona nti tuba vunano komba kusupu waba nansi wa mukatari. Mukatari. Kube manyabo boba kombi. Bakombi. Era. Era bamanyi. Okwe unya kubera wose nga babate bakombi. Era bamanyi n'okumanya. Ani abere mabega wabwe. Ani abaziza. Ani aba wa backup in case waluwe chizewo. In case biziza backfire. Bamanyine ani aba defending. So, National Platform woku wala gobwe rufu. Bweze yogera nti bannaffe ffe muntu n'atuwa obuyinza. Tujja kubeera bwerufu eri banna Uganda. Tuli wamu? Tujja kubeera bwerufu banna Uganda. Ne balaga nti ekizibu kibe kiba kisookedde mu nnyumba. Katubalage engeri tukikwatamu. So Mathias Mpuuga n'agwa ku ki? Akamaso ne kamukwata. So ebintu bino saagala bibeere byabwewussa abantu basiige ekifaananyi. Zanero bino ebintu byenkugamba nyiza n'okubaga omulundi ogusembayo kubyogera ku kubanga birabika byaga tutwalira budde bungi ku nsonga endala ez'obuvunaanyizibwa. Kkooti y'abantu yasalawo dda. Kkooti y'abantu yasalawo dda nti mukulu tetukyagenda mu legal position kubanga tukkiriza abakwasisa amateeka mu ggwanga lino baava ku rule of law bwe yali badde etambula ne bagenda mu interest ezaabwe era badecidinga with their interests si constitution nga bweyekola ki kuba tubira byekoza nero ne guli omunudi program gye twasembayo okola nakubuulira abantu bwe bazze basalibwa emisango egyali badde giri egy'amaanyi ne bagifuula mayina nakulaga wano omusajja gundi saawa zina abantu bavaayo ne bagamba abasajja mu bitongole ebikuuma ddembe batusodomayizinga omwogezi w'amagye n'ebitongole ebikuuma ddembe ne bigamba ebyo si byaffe mulete obujulizi naye ng'obujulizi wuuyo nannyini gwe boogerako wuuyo gwe baakwata gwe bakikolako waali oyagala bujulizi ekyobusinga n'ebbaluwa z'abasawo ne ziraga nga weziri naye ne bakugamba kati yali muntu ani bali bansibye kantu omusajja bali bamusibye kantu ntunu yanditegedda naye yagala ayogere kubanga bo baakyuka ne bagamba nti omuntu ajja kuvunaanibwanga nga individual kati oba tomulabye what do you do kitegeeza obwenkanya tebuliiwo embeera eno gye njagala okugamba abakulu obuswavu bo bwabatuuka ekizibu ky'eggwanga eno zanero ensi yonna ekimanyi nti it's about corruption. Otegedde? So ebintu byonna nga tubyogerako njagala munnayuganda anootinga ensonga zino nga 3-4 sente zino zakkirizibwa okuva mu executive omukulu baali bamutuma kolaki executive gye njogerako yekulemberwa mamu M7 executive tereeta kiteeso kyonna nga tebamaze kutuula bamanya nti zino sente zetwagala ziyite mu paliyamenti baziyise zigenda kukola mulimu bweguti ne bweguti mu myezi mukaaga honorable Mpuuga Mathias baali bamutuma kukola mulimu ki hagamba yali asiimibwa kuba lead of opposition bwagenda okukola bamukuba mu tooki ne bagamba ono okusinziira mu bonna be twali tufunye ono mutukuvu nnyo omanyi gavumenti eba n'intelligence esobola okunoonyerezaako n'egamba okusinza bwe tunoonyereza ono obutukuvu bwaliko akasimo kano ke twandimuwadde ng'ekisanja kye kiweddeko tujeyo obutambi katukimuwe na wiiki bbiri nga yakatandika okukolako omulimu nze njagala kukugirayo obutambi omanyi mukama yatuyamba tuli mu digital world tujeyo obutambi omwami olunaku lwe yasooka okujja ku CBS yagamba sente tazifunanga ate oli mutuufu kooti esazeewo baazifuna mu mateeka era mu butuufu lwaki wali ogamba tozifuna naye omukulu eyazifuna mu mateeka era mu batuufu agamba I haven't yet received that money and I'm yet to receive it but sizirabangako era tazimanyi bw'oba ali okkiriza ggwe ng'omusajja munnamateeka wuliriza ng'ebintu bwe biyisiddwa mu paliyamenti ebbanga lyonna nga biri mu layini pipeline ntuufu oba mu layini ntuufu n'okakasa ne bakubuuza have you received the money n'ogamba no nga bamaze n'okujja ku bwaloopu after 2.5 years naye nga from the statement of court n'ebirala paliyamenti byo bye bagamba zi answered n'ebirala
ziraga zasi zetutali bakaka funti ziri rio kubanga ababaka batugamba minati sinebirala byali tampered with ateko tiyo esala kusinzira kubiwaji exactly parliament byejiwadde bani abawaye koti bine ebintu byetuogerako bebalida of parliament sibano abamugamba wabba necho banayugana jagala bakitegere bani aba providing a court with the information ya parliament kuba court yegenda with the legitimacy who is legit to give these documents legitimacy eri anayi novunanyizwa no woba wali umufulo mu parliament yao ngokakasa kwolo olunaku temwakyogerako nayo omuntu abonanyizwa byo kuwaye biwandiko ye nakigattamu nawayo kote ya gambo no yemutufu kubovu nanyizi wawe kutu ino kusaba. Nanti hiya se osi. Chitegede. So. Kakati. Bando abali mupari ya menti. Abagamba antibawo musimbi guno. Abakulu bano ba commissioners. Beba providing a court with information. Na mula ganti minatisi za libweziti. Gundi ya libweti. Era kote ya imirida kukubanga. Tewali nyobu juli zi kote ya funa. Bwankomere dee. Olinake wagambi, ndi omukulu lwajja ku radio. Kuba yajja n'amaanyi ng'ensi yonna emulindi. Yeegaana. Yagamba sirabangako yadde ekimulisa. It had to take NTV okugenda wa spokesperson wa parliament. Ate ye nakkiriza. Chris Obore. Ye n'agamba. Wazibawadda. Ono, yagamba tazirabangako. Parliament alina okujogerera agamba waziraba. Eyo XM kumukuru ayita banna abajega take out question mark si question x question obo kyebuza buza na yeyo XM akagudde kabaira yagamba tazirabangako tazimanyi omwogezi abakaka santi sente zaayita ne bagamba omukuru twazimuwadda ekitegeeza yali bali bategeeza ndi bazimuwadde emyaka ng'ebiri n'okusoba kubanga obwalid of opposition yomala emyaka ebiri n'ekitundu bagamba sente baziyisa 6 months ate sente bakulaga baziwa wa parliamentary commissioners. At the time, commissioner yalizake. Si ye. Yalizake kuba bali tebanatandika na kumulwana. Bali batandise omulwana. Kitegeeza omukulu yatwala sente za zake. Webanga bakuziwa ba commissioner. Oba okitegeera. Kubanga kati eyo neyo nsonga nno gyoyogedde entuufu. Let's be realistic and sincere tukube mutokyera nnyo. Kubanga ku myezi egyo gundi eno. Gundi eno commission etulako abantu bano wammanga etulako head of government business ya prime minister etulako speaker omumyuka we minister of finance ba commissioners abana ebe weddeyo kakati bino ebigambo byetwogera lead of opposition by the way kakati bwetuddayo kema bega of late honorable Nabbanja prime minister head of government business yagamba ko statement naye gamba ye yakoma okutuula bako mu mujita bawaziti January last year if bwemba gundi nyizo kuba gundi siri very good right na ye alaga nti amazena ebanga dene nyo ngebigenda mu commission takola ki tabimanyi kitegeeza ki. There is a lot that is happening in the commission. Binje bigenda maso mu commission. Nganaba kulembeza abayina okutula kote babikola ki? Tebabimanyi. Bwebanga bali ba mazima. Honorable Joel Senyu mpaka leero. Kiki ekibagaana omuyita atule ku commission. Ng'okyayogera ku Nabbanja naye mumanyi ng'omukyala ateri antama. Waliwo omukolo ogumu gwe yaliko eyo Masaka. N'ayatulira Senyonyi. Mugende munyonnyola abantu sente ze mwalya. Kati parliament we bayabisa mateeka ye nga teyamanya kuba ye naye prime minister wa ggwanga ye nga teyamanya n'atuuka okulangira ono banyonnyola abantu sente ze baalya olaba ene essimu ogiraba bemba ngeze n'enjigula nga njikuba mazima makuba matuufu tewali kiŋŋamba nti saagikuze owulira omukulu Mathasi Mpuuga sawa zino nga bwali mugamba abantu esente bazifuna mu mateeka after the court ruling ne wali omulundi ogwasooka yali tugambye sente bazisa mu mateeka nzirina nzikola ki nzirina mu mateeka so ebintu byonna from day one
byafa eri gyali from day one kubanga teyayimirirawo musajja nga mwesimbu kwogera mazima kubana ye yali amanyi yali amanyi from the moral angle oba point of view yali amanyi ng'oggyeko ligo gundi mwe bagizigabira bo ze bagamba kubanga baka batuga babi kukusa nene bwe tugenda nti babifuna mu mateeka gwenga akwata government ojiteeka checks and balances n'omanye ebbanga lyomaze nti tuvumirira bubbi mu ggwanga wali weewaaki ssente era baali bakutuma mulimo ki nekiri zaake ye nga teyafuna ng'ate yali komisiona mutayimu tugambe yafuna eza zaake kubanga zaake baali baagala mukuba mukono mu kibya okitegeera kwawandi tugambye nti ete zaake ze yandifunye kubaye baali bateesa bateesa kubanga ojjukiraga boozi boozaawo remember baagamba nti ne zaake omusango bwe gunaggwa mu kkooti ajja kufuna asobola okuddako asobola okuddako n'afuna kati waaki zaake teyafuna kubawa oba olina omusango mu kkooti lukwago yabeera n'emisango mu kkooti omusaala gwe tebaagusiba era yamala n'agufuna woba oli ku disciplinary kangamba oli ku leave oba disciplinary tebakuggyako yo entitlement kakati mu simple explanation mukulu waffe Bathasi Mpuuga yatwala sente zitali zize yagambye yeewonya ababaka abajega kakati waliwo yamwana eyamubuuzizza omanyi waliwo kale sobadde njagala nzikirize enjogere kano olyoke ogambe oleete kwako nze gavumenti eno ngirabye ennyingo ekola ebintu era mwami Museveni n'obukulembeze bwe ne banne waliwo wasobola okulaba nti tokyabagasa kusinziira ebaba bakutaddemu naye ne basalawo bakuddiza embwa zikulye kubanga kino ekintu nga bw'okiraba nga bba abalina obuyinza ne bebazze bakola from consensual motion ya Namuganza ne betuzze tulaba ebyaliwo gavumenti ya mwami Museveni nga bwe yakeera ku makya ekibiina kya Nuupu ne kigamba omukulu Mathasi Mpuuga tukujje ku bwa kamishona speaker Anita Among'o n'agamba nedde tujja mujjayo National Unity Platform n'ekeera ku makya n'egamba tulonze obukiika abantu abagenda ku bukiiko bwa paliyamenti bajoyisi baagala n'abalala tubajjeeyo paliyamenti ng'ekulibwa basipiika n'egamba tekijja kusoboka yenalemu n'ekyusa abaayo yabakkiriza obbakyongera okukulaga dictatorship n'enkola etali ntuufu gye tutambuliramu bye mutugamba nti mwaleeta demokuraasi ebibiina birina okwetaaya n'ebikola emirimu gyabyo kati mwe ne mulaga nti ekibiina ekimu kyekisalayo bibiina ebirala ne mu institution zonna kikulaga ki nti bana abakulu singa honorable Mpuuga badde bamwagala nnyo mu defendinga tebaali mulabisizza baali badde bakikkiriza ne kitambula mu paliyament awe mbadde njagala okubuuliza ne bafuna engeri gye bakifurizingamu nga kiri kye nali nkugambye nti from the censure motion etambula I don't expect tunafuna obwenkanya kubanga ani anaagibeera mu mitambo is the speaker or the deputy speaker naye interests zakine Mpuuga okuba nti bagamba yafuna ssente ziri kye eribbo era baali bamuwazaaki nze nga munnayuganda neebuuza kooti yasazeewo baazifuna mu makubo matuufu mu mateeka mu mateeka baazifuna bwe tubadde tunoonya emikono abantu abalina obukakafu nti baazifuna mu mateeka bandibadde ate banguya nnyo emikono mu nnaku bbiri bakakase ensi obutuufu bwabwe emikono gyamala emyezi esatu abamu we batandika okugamba nze ng'omuganda nze nga biki okitegeera abantu abalina obukakafu nti ddala byali bya mateeka farukaali tebaalifunye kugenda kukwata Daniel Bwete kugenda mu kkooti kuteekayo musango kyekyali kibazibuwazisa okujja okutulaga obwerufu bwabwe ku floor of parliament kubanga paalamenti kyekisaawe kyeggwanga wonna wetusanyira kyandibadde kinyuma nnyo sinza motion nejja debate nebaawo netugamba nakola blame game nakutiisa kisa babaka bali batemuteekako emikono ekyo mateeka temuteekako emikono ekibiina kino kigambe temuteekako emikono gibuze nga kya mateeka ndi lisiiti y'essimu eno nerogo wagigula ne bakugamba kuyita ku poliisi waliwo babadde oba agitunze waliwo tijangu ne lisiiti okumanya bana abasajja baga nga nina lisiiti nga ngamba nze sigenda ku poliisi naye mu mateeka nze yagigula nga nina lisiiti kuba kkooti baagiwadde ebiwandiiko ebiraga nti bya mateeka what was so difficult to be discussing ku floor of parliament kakati
ebyo nanga tukyabirimu. Nza I believe nti ate Honorable Mathasi Mpuuga bamwongeddeko pressure. Singa ebintu baabi freezing siza mu parliament. Kukalulu. Kubanga wano kuteesa obulungi tekikuwa buwanguzi. Institution zonna. Mumala okuteesa bagamba kale let's put up our hands. Institution zonna buli kye baagadde okukola bakikoze nga bw'ola bwe tulabye mu kkooti omusango bwe gusaliddwa. Ne mu parliament kuba parliament yo tugikkiriza omulundi guno ebaddemu scandals nnyingi. Bagiyise parliament ya Araki. Omuntu ng'akeera ku makya olinga afuna obutali bumativu n'omuntu ono personal basis n'agamba ono tajja kutuula wano nga bw'olaba ekyali ku zaake ne speaker nga tebalina na nsonga y'amaanyi eri fundamento gye basinziddeko ne bagamba mukulu tukujjemu togenda kuddamu kutuula wano olaba n'abali mu mateeka nga balondeddwa nga Honorable Yoweri Ssenyonyi oli gw'alowooza nti agezaako kuba mu torch checking checks and balances era tebannamukkiriza so ndowooza Honorable Mpuuga bayongedde okumuteeka ku musaalaba kubanga kkooti y'abantu yeegamba mukulu twakkiriza mu ggwanga lino obwenkanya mu institution zitebuliiwo naye ggwe kati ffe katugende ku moro grounds ku moro grounds center zino sinzire gwanga nga bw'oliraba ng'olina woofiisi kubanga ne leader of opposition woofiisi ye okugyako abantu omukulu alina kyagamba okementerwa emmeeme kirabika emmeeme yeyennyini yeokuba leader of opposition benefits zokka z'ofuna mu woofiisi eyo zikumala okukkuta obulungi woofiisi ye yali efuna 3 billion plus kubanga Honorable Yoweri Ssenyonyi bwe yajja ne bagikendeezaamu. Bagikendeeza. Bagikendeeza. Lwaki? Anti y'ono tasupportinga bakulu. Kati oli yali muntu waabwe nga tabatawaanya nnyo kukola mirimu gyabwe. So ekyo kyokka ng'oli ku 3 billion plus n'olulunkana service award emeka? Aliyo ni sikini ya baaki bannaye. Baku bantu. n'olulunkanira bitaano so kyongera okutegeeza nti it was a trap emuteereddwako naye nga yalowooza agenda kwachivinga kiri kyenkugamba emmeeme ye mukulu yali ntono emmeeme nafu emmeeme ntono era yalabika yamuke yamukemeetereddwa yagambye waliwo omwana yabadde amubuuza nti gwe lwaki gwe leader of opposition asoose okufuna akasiimo ng'abalala tebaafuna ansa ye yabadde nti bw'oba wasomerako ku ssomero ne lizimba ekizimba ekipya oba ne ligula bbaasi okomawo n'ogituulamu ansa n'eba nedda kati neneebuuza bwe baali basiima basupiika baani bonna baagenda ne mu palamenti ez'edda zonna senga kyali kyakusiima ba leader of opposition ne bawinikiza ba ogongala tigo baani bonna baalina okusiimibwa lwaki bali abaava mu eri enkadde bonna baasiimibwa vice president baani wekyatuka ku leader of opposition ne bagamba katutandikire ku ggwe ssebo anti kiri ekintu baakikola bulungi kyetugamba nti baateekawo etteeka mwe banaayitanga okusiima abakulembeze abamaze okulitayalinga otegedde abamaze okulitayalinga era bakisetinga bulungi olidde akasiimo there is a difference between akasiimo ne service award akasiimo kalina kufunibwa nga omuntu amaze okunyuka nga bw'olaba nga bw'olaba omuntu bamuwa ssente ze eza NSSF ng'atuuse mu retirement naye omukulu yaggamba nti nedda ssente zino bazimpadde mu kaseera kano akasiimo yakafuna akola yakafuna atandika za gavumenti yakubayo tooki negamba mu biseera omukulu waali wummulira tuliba tetulina ssente ketuzifunye kati katumusasula ono yakiveemu biba tebikola kambuuze mbadde nkubuuza bakomishona bali abaafuna bo baasigalako Mpuuga n'avaako mpozi kati ate ne komishona
tusubire nti ya lead of opposition by pozi, then duli ya lead of opposition inavako tusubire nti ebanga wali yafunanga lead of opposition tusubire nti nenda watu genda mukulona kati nsanja chigwako bagenda bawa yera akasima akala myaka ebiri ekitundu jino banneyo je bayongeddeyo kwali yafunanga lead of opposition ebisanja myaka ebiri kitundu kati commission yalemerako tusubire nti era bagenda muwa yera ebirale ebitano koti myaka ebiri emirala koti byabadde etaputa yabadde yategeeza nti parliament obuyinza bweyina sinzira ku bakulembeze baayo sente baziyisa era ne bazigaba nene kugamba ekyasinga okugambisa Adolf Mwesi ono bano baba Clark singa kyaliwo teeka erigobereddwa bali badde tebamugamba nti nno agende mu ki mu disciplinary gundi. Disciplinary gundi procedures ezo. Okitegeere kye nkugamba. Kitegeeza tewali nkola nnambulukufu yafunibwamu ssente. Kwa bagamba Adolf Mwesigye for disciplinary proceedings against the clerk to parliament Adolf Mwesigye for his role in decision making and implementation process of these contested service awards katibalaga yakozesa obuyinza bwe the service awards ino tezilina kubawo tezili they don't exist they are contested okitegedde kuba mundi na service waliwo system yo muri tayalinga no mushi kengugambye so why do you introduce another system why do you duplicate exactly ekintu no chikole emirundi mingi tegedde ndikati bakusimye obadde ropu obadde speaker umuri yagambe mitendera je chatambula ko kutuka kwecho kubawa tejali mirungamu bayisa okyabo nagamba nayo kusiizira obuyinza baina kubanga njagala ekirala kyenjagala ojjukire gana amasiga gali ameka asatu buli siga liina amaanyi agaaliyo era by constitution bagambe tewali siga liyingira mu ddala okitegedde so okwagala okuprotectinga amasiga gano gonna nga gastandinga n'obukulembeze bwago I'm very sure kkooti kwe yasinzidde neegamba abakulembeze katube benefit of doubt tubakkirize nti kyebaakola kyali kikyamu kyali mu mateeka kyali mu mateeka naye nga kikyamu kuba ensala eraga bibiri eraga obutuufu n'obukyamu yagusudde duro naye nyina akalala ke njagala okugamba ku musango guno abakulu baali bayisa abassekikubo kye bayita essential motion gye baleeta full ya parliament kooti kye yaluulinze kubanga nawulira erimu ensonga nnyingi ez'enjawulo naye kooti kye yaluulinze ekintu eki kimu bano ssente baazifuna mu ki mu butuufu bwe banaate bagenze kwapiringa mu Supreme Court ekya ssente baazifuna mu mateeka kijja kuba kiwedde era tebajja kyogerako ku fula ya parliament naye ensonga endala eziri anda mu mikono gya ssekikubo ze baateekayo endala wansi ezo zijja kuleetebwa ku fulo ya palamenti bajja ziteesaako nga abuse of office ebyo byonna kuba tokkirizibwa kwegabira ng'oli mu woofiisi eyo abuse of office nayo najo wuliddeko gurawundi kwe basinziira naye bwe kiba nga kiri kimu ekyokwegabira ekyokufuna ssente irigale kitegeeza biba biwedde motion bateriiwo naye wabayo ensonga endala nga bwe naziwulira endala ezitambulira mu eyo layini ezo bajja ziteesaako ku fulo ya parliament era bazifunaye solution abakulu beewaayo miliyoni 15 buli mwezi ebyo byonna bijja kujja ku ya parliament za kugabagabaka awo okitegedde baali bawadde kaani oba bana babadde balwanira bawandika baani abo anti abakulu kati abakulu gundi constitution speaker n'omumyuka we balina ssente eza donation nazikugambako mabega eri ne nkugamba speaker alina ssente za donation n'omumyuka we zebagabako kakati ezo ssente ndowooza bano abakulu batulamu nga babagamba nabo bajja kubayamba okukola ku mirimu gyabwe nabo ne bagamba naffe mutusuulireko bwe tusobola okusuula mu bantu baffe eri tusobola okutambulaabanatukubira ku nduulu so ndowooza nabo ne basuulirayo obukunkumukwa
na ye chongero kula gaba kulembeze betu ina mugwanga lino na obutali bumativu ne kulevo jiba yimirideko jituloza anti bali badde basavinga kuba na Uganda at their best na ye ogenda okulaba ngabasinga benonyeza byabwe na kuteeka mugati mukamwa oba sente mu nsawo ngekigenderwe kinene ekyokunula eggwanga lino okulaba nga bannayuganda bafuna obwenkanya tekiriiwo gwe mu Namasaka omukulu yayogeza amaanyi mayitirivu kyogamba bwe tuddamu bakiyita kiki kiri kyeyakola Thanksgiving asobola okuzzaamu Thanksgiving awo n'agamba be Masaka luli ate ku luno ndowooza bwe yandigikoze kkooti y'abantu e Masaka egamba ki Thanksgiving kansoke nzoogereko omanyi ekintu ekyo kiraba olaba omuntu yeebaza ali ku mbiranyi olwonga embiranyi aziwangudde waliwo ono omukyala bamuyita Namuju Namuju namulaba Namuju namulabanga bwe yava mu kkomera ababuulizi ne bamusabira ssebo ng'ali ku musango gw'obulyake yali abeereddwa bayiro just bayiro naye ye n'agamba Thanksgiving okitegedde ebintu ebi byongera okulaga eggwanga lino n'abakulembeze be tulina abatali serious ate zanero nakugamba k'ekigambo kimu naye nkugamba institutions ez'amaanyi mu ggwanga bwe zitegendereze kubanga ziraze nnyo omuluvu obuluvu ne ziremu okuddayo ku basis gye zalina okusavingirako bannayuganda bw'obanga oli mukulembeze nga abafaatha abaki bonna gye bali ab'enjawulo mukulembeze wa ddiini amawulire nga mugalaba engeri gye gatambula mu ggwanga ne bakeera ku makyanga mukiwuli ekizibu ky'eggwanga lino kis about corruption omuntu n'owulira nti yabukanyakanya ssente z'abantu ez'ekittavu ezaali badde zigenda mu gundi baziyita bati ezo zisako oba no tezaali sako baziyita baziyita batya tracy ebibiina by'obwegasi nga owulira nti omuntu omu yabulankanya ssente z'abantu ez'ebibiina by'obwegasi ezaali badde zibajja kulevemu okubateeka ku ndala ezaali badde ziyamba eggwanga abantu okubajja mu bwavu ne bamuwa just bayiro kitegeeza bayiro omuntu bajja kusobola okuddayo bamuyite musango gutambule mu kkooti bwe gunaamusinga bajja mmutwala bamusibe ne mujja ne mugamba tuzze mmusabira mukama yeebazibwe yeebazibwe omuwa bayiro tekisoboka kyetugamba olinagamba nti omusajja yawuuta supu w'abannansi mu katale tekisoboka bannange tuddeyo morale kubanga zanero amadiini ge gasinga okupuriikinga morals owulira omuntu yeeyisa atya okwata atya ku bintu by'abantu abangi weeyisa otya bw'oba mu bukulembeze weeyisa otya n'ebirala kakati baba nga bakulembeze b'amadiini bavuddeyo batandise kubanga ffe kitukiyita kwetaba mu mazina ga nkima odidde abantu be tulowooza nti batandise okukwata okweyagaliza ebintu by'abannansi ate gwe n'olaga nti osidelininga nabo nawaana emikisa kubanga bayongerwemu obwangu kubanga baleese ebbaasa ku mmeeza yo ate ennaku zino buli akwata musupu gw'abannansi agukira mangu mu kuzimba omuzikiti oba ekereziya kitegedde ndowooza faatha abagamba ndisabirako ddi mu kyaki ya tayi so nagamba institution zeze ez'amaanyi oyo naye baabadde bamwebaza bazimbye ennyo kyaki okitegedde nakugamba institution ez'amaanyi tezeegomba lunaku bantu bwe balikeera ne baziggyamu obwesige zijja kubonaabona zituuke ne ku mbeera ewulira nga baagala kusuulawo ttawero badduke tebakyegomba so mbadde njagala basigale nnyo mu leeni zaabwe ez'okuba nga baweereza abantu okusinziira ebitabo bye tugoberera bwe byogera kubanga ebitabo bye tugoberera bigamba obukenuzi obubbi tobbanga otegedde tobbanga kintu kinene kuba buli bwobba kitegeeza otutte n'ebitali bibyo ebyali badde biyamba abantu abalala omukulu yagambye abakulembeze ba NUP ndowooza ke kaseera bagende bamwetondere nawulidde ekigambo ekyo ne ŋŋamba yadewanda magezi bamwetondere abasajja bano bwe balaba bannansi oba balowooza tebategeera omukulu kyeyagambye tusuubira okulabako ku bakulu nga bagenda e Masaka okwetonda
kwali bagende Masaka bayimba akayimba gundi teyabba oh, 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 gundi teyabba tuzeeyo k'eggaali e Masaka nga yakwetonda anti era ensonga eyo katika mbadde njikunyonyole tugenda live naye kanzire munginyonyole bulungi bannayuganda bagitegeere nupu tetwala nko honorable Mathias Mpuuga mu kkooti owulidde nupu tetwala nko honorable Mathias Mpuuga mu kkooti ensonga baziyogererako ku kibiina kya National Unity Platform era bayina ensonga ko bayimirira nga bamuggyamu obwesige ye ng'omuntu wabula baamuwa n'options eziwerako ye ng'omuntu zatakkiririzaamu kitegeeza ki bw'obanga ekibiina kisazeewo kuba basalawo by numbers kuba demokraasi gwe mupuleekinga bwe babasazeewo by numbers gwe n'ogamba I won't abide with what they've decided kitegeeza gwe omaze okwesalirawo wajiogwa nekyoyagala kikolebwe kakati ebyo byali musimanye banamwetondera nupu byeyasalawo naye abimanyi from day one ye n'asalawo ateekinga position yeye oba n'afuna path eye gyakola ki gyatwala so tabuzabuza bannansi tetwerabidde buli kimu tukijjukire kuva we kyatandikira paka wekiri otegedde lwakuba nayuganda abamu bakkola ki bakujjukiza nupu yeye na standi yaayo netuuka n'omugamba mukulu okusinziira betwazudde bewakola resign kitegedde resign ne mu meeting bakakasa nti yakkiriza era abamu ku banfanfeebe omwali honorable Nambooze ayogera n'agamba whatever happened yali ensonga emaze okutuukibwako ng'ekibiina standi y'ekibiina yali bweti era nange gyenyimirirako ng'omuki ng'omubaka so tabuzaabuza bantu kugamba simanya banamwetondera ate n'ekirala what does the public say kubanga kati gavumenti twagivaako kati katugamba omukulu tebamwetondedde agenda kukola ki omukulu alina enteekateeka yagambye alina enteekateeka ez'amaanyi senga tebamwetondedde ayinza kukola ki okubonereza nupu kakati njagala kukubuulira bino agenda kukwata Bobi Wine amuwale wali jjukira Bobi Wine yafuuse ekkanzu agenda ye mutwala mu kkooti olw'okumusibako ekigambo ky'okutasukwa wanansi mu katale nze bino njagala byogerako kuba twagala tumanye omukulu kuba obonero bonna bulaga njagala muwaako ekizaamu teri agenda mwetondera tewali asobola mwetondera tekijja kusoboka era kyakimma amazzi omukulu kumutegeeza tekijja kusoboka kuguna omulundi naye twagala omumutegeeza nakugambako ko omulundi omulala naye nkugamba nti political play ow'amaanyi mu ggwanga nga Uganda abaawo mu myaka abiri ow'amaanyi nakuwaako ekizambo okuva basemwogerera edda oba kuba Ben Kiwanuka eri tusaana okutandikira eyo netujja kuba semwogerere netujja kuba Dr. Kizza Besigye leka nkuweko ekizampo endala Mugisha Muntu y'omu ku bakulembeze omuntu basobola okugamba nti waafunye entebe y'eggwanga abantu bamutuma ekifaananyi ng'ekyomukulembeze owa ddala yali amaze nno okwestablishinga mu gundi mu FDC ng'amazeeko n'okufuna kuba president flaga bearer w'ekibiina era ng'alina backup y'abantu nga mwami Kizza Besigye azza emabbali naye kasaba afuna obutalibu obutakkiriziganya bulungi omukulu n'avaayo n'agenda n'akola ekibiina kye n'amaanyi gonna g'omulaba first CDF mu Uganda ku mulembe gwa Museveni osobola okumbuulira nti amaanyi ge twali tusuubira ge yali alina okutambula nago agayina tusobola okugereza kwa maama Mbabazi yali w'amaanyi nnyo ebiseera bye go forward ebiseera bye yali prime minister mu gavumenti ya mwami Museveni nga n'emirimu egisinga yagigaba yakeera ku makya nayesimbawo mu ggwanga bannabyabufuzi ne bamubuukira nga tulowooza abantu balowooza amumanyi ajja kubaako kyakola ki kyakolawo nakugamba okulonda kwe twagendamu ng'ate alina backup ya bannabyabufuzi abasinga wano mu central teyafuna yadde 4%
So omukuru talimba teyerimba nti ayina amaanyi gagenda amaanyi gagenda okugira kubanga ebbanga litugenze tutambula okuva ensonga zino bwe zaategeerekeka n'abaali batakkiririza mu nkola ya nupu gye yasalawo n'abaali balowooza nti nupu ekoze ensobi okumuggyamu obwesige baatuuka ne bakkiriza nti ekibiina kyali kituufu nga bamaze okuzuula ne sayidi ekulembera eggwanga abakulu kye baali bakoze kubanga ne tulabako n'abakulu nga bakkiriza nti kituufu obubbi bwabeerawo ne kasita baleeta n'abantu ne balya nabo yagamba, when someone steals, hey, comes and shares with you, we will talk to Muzei. Omukulu akulemberera esiga edda muzi erya parliament. Yakakasa eggwanga nti abantu babba. But as long as baleeta ne bashyalinga namwe. Oba yeri Thanksgiving we basala enkoko n'amatooke. Nga bali baddiza ku bannamasaka. Kakati, ebintu byonna tuyina etterekero kati. Etterekero buli bwe twagala abakulu bimwogera bisigala ku record. Bwe mwogera ebitakwatagana tuddayo mu mterekero. Nga tujjayo. Nga bannayuganda tubagamba mukulu yayogera bw'ati. Wano mu bbanga eryasooka nga yakava ku bwaloopu yagamba tafunangako ssente kati ayogedde ki. Ndi abannayuganda mu mulamule. So ensonga ekibiina kya National Unity Platform okuba tekiyina institution nemu gye kikulembera mu ggwanga esobola okugaba obwenkanya kubanga ebitongole ebigaba obwenkanya institutional zimanyi yali badde parliament yali badde executive ekulya mwa Museveni yali badde siga ddamuzi olimanyi bulungi gonna mwa Museveni yagaba otikira amala yali badde police majje n'ebirala byonna biri under command of mwami Museveni so nupu amanyi geyina gokka gabantu so nupu bwewulira nti tefunye bwenkanya bakkanyiza nabo ng'abantu bo bagamba mukulu kino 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 bo nga bakusalirawo nga yeeyisaawoko kugga atugendeko emasaka eyo omukulu gye yagambe tetubuuka lwera ngeggaayo ogiwulira weekuyita mu lubuto alaezirerabira gaali ya masaka eggaali ya masaka eriyogerwako mu byafaayo by'eggwanga lino so ensonga zezzanero saagala nnyo tubeere nga tuzimalirako obudde kubanga ebintu ebitambula biggwanga bingi bano ebintu ebimu bana bannaffe babireeta for diversion kubanga waliwo kati ensonga nnyingi abantu baffe bafa ekiteezi nze zanero nakaaba owulira nakaaba nga ndaba abantu babajja mu gundi naye ng'abasajja babalangira bababuulira dda nze ebintu by'ekiteezi kati bwe mbitunuliranga ebyo saagala even to blame only the government every leader at ku level yonna okuva ku ero C1 everyone is to blame buli mukulembeze yeebakira ku mulimu is to blame gavumenti bwe yagaana okuyisa ssente wakola ki kunga abantu tweyiwe ku street abantu bwe bagaana wano okubasasula ssente abakola mu KCC mwakola ki temwabakunga paka ku paliamenti naye nga temwalimu na bulamu bw'abantu kufa naye kino kyalimu abantu ng'obalaba abantu bagenda kukola ki kufa kubanga gy'oyo wambikidde taamale mirundi nabadde ndaba barometa sheyo emanyi okubeera awo prime minister yagambye kankweko kano nga tonnagamba prime minister yagambye omukyalo oli Hajjati ani Kisaka no Kabanda yagambye baalaba waggulu ng'abantu batendewaliddwa abantu kumi amayumba kumi babasasula ssente ne bavaawo omanyi kyekitegeeza kitegeeza mwali mutandise okutegeera nti obulumi obulamu sawa yonna bugenda ekintu bwe kyayise basasulako kumi ekintu bwe kyayise bagamba kyabisse amaka agasuba mu kikumi kakati ebigambo bino mbikubuulira singa tubadde mu ggwanga erya ddala abantu bonna abayina authority ku layini eyo eya kasasiro management n'ebirala bonna singa bali mu kkomera ng'abalekulidde abamu abali waggulu ababakulira singa bonna baalizayininze dda ne badda emabbali owulira kubanga zanera awolaba waliwo emirambo egisukka mu kikumi nkubuulira mazima awo egimu tekigenda nakuvaayo okusinza nabyo bigureda engeri nabyo gye biseereramu ku kasasiro oli omanyi gureda ng'ate nayeeseerera jjukira kasasiro abeera aba abeeranga mafuta ensi eziri sirias twalirabye dda kati abagundi balooya abali sirias nga bakubye gavumenti mu mbuga z'amateeka
mabirizali wajine misango okulaga jalira abantu n'obulamu bwabwe nge kintu badde bakiraba nga kikola ki kisajjuka from day one kitege na ye abantu ne bajja ne ba sweet talking kati balaga nti they are working so hard nalabye nga bagamba Lord Mayor atakola kimala everyone is to blame nza sina gwenzi jamu as long as you hold the post obe position there buli omu ali avunanyizibwa kyenkanyi kitegede kubanga buli muntu alina part to play so chintu kyannaku nnyo bwe tulaba mbadde nkuwa example tulabanga abantu baffe bafa ng'olya gamba twanoonya sente bwezi ne bataziyisa twatuuka mu parliament ne tubasaba sente bwezi ne bataziyisa ng'olaba bakomishona ze bayisa okwagala okwerimbika mu mateeka bazitwale bobe eyagale nga twabawa n'emirimu bafuna emisaala ne emisaala ne benefits endala nga insurance owulira ng'ofa otegedde zanero obusungu abantu bafuna omuntu najja n'agamba bansiima ate omusaala ndoboza kekasiimu bano abakente abakementero lw'emmeeme simanya biki owulira omusajja gw'olowooza nti muyivu mugunjufu ng'abantu bafa baggwawo jasi beetaaga jasi sente entono nnyo ezibaako bye zikola owulira abaalikedde ku makya ne bagamba abantu bano katu tulabye nti ewantu tewali suitable kambuuze otegedde 1.7 billion ba commissiona gye baawa how many families would be saved kuba nekuba kubasasula abantu baawo mu kiteezi ekyembadde njagala kuba bandi badde babaayo nga miliyoni abiri ne bavaawo how much kubanga kubanga waliwo amayumba agaddala wali mu danger zone kasasi oyabisi waliwo amayumba agaddala waliwo kalina eyagwiriddwa ate ezo zona zeewuunyiza okitegedde nalabye omusa nina ebintu bye nabadde neebuuza ku kiteezi saga eno kukuunya kwa kasasiro owa kiteezi kuba nali mpiseeyo neewuunyiza ddala nga abantu engeri gye babeerawo neewuunya abantu bwe babeerawo naye ate neewuunya omugagga alina kapasite ezimba kalina okuzimba mu kifo weekityo oba kitegeera kiringa ne bamenya ennyumba mu ntobazi n'osangako ekizimbe nga kino ky'olaba nogamba omuntu ono alina ssente zisobola oggula ku lukalo ettaka lyonna lyayagala ekikuteesa ssente mpitirivu mu ntobazi abamu bazimba mpolampola zanero omanyi n'oba ozimba mpola tolina right ebeera naye kati ekirala kye njagala okugamba let's try to talk about some issues abantu kasasiro oyo abantu si be bamusangawo kasasiro oyo yasangawo abantu ennyumba zenjogerako zabadde empya ziraga teziriiko na plasta naye ekyokubiri kye tulina okumanya tewali muntu yeesenza ku ttaka lya KCCA erya hectares oba liika 20 okitegedde so abantu badde bagula ettaka lyabwe ate era kiteezi nga bw'ogiraba ekulaakulanye developed place kati gweyinza okulowooza muno ya layisi nandi kyekyo neebuuza poloti y'ekiteezi essaawa eno woba tolina miliyoni 6 osobola obutafuna 5 ku 10 kati omuntu abeera atya nga aguze miliyoni 6 poloti ku kasasiro n'azimba ne kalina nga n'ekiwundu empewo ekifuwa nekijaweekiomuntuoyoabantu amawuli baadde baagawulira dda agagamba nti KCCA yetegenda kuddamu kuyiwano kasasiro era they are planning to relocate okuggyawo ebintu ebyo amawuli abantu baadde bagamanyi ate n'ekyokubiri kyenjagala omanye ekyokubiri abantu omuntu agula poloti emyaka 2 emabega neebeerawo nga tagizimbangamu n'afuna ssente n'ayiwa omusenyu enewe n'engeri kasasiro nga woomulaba engeri gy'abadde akuzeeko green ng'ate ogambye kyenyinza okutwala kyekiri ky'ogambye nti abantu baawulira tebakyaddamu kuwawo ng'ate kasasiro waalwawo ebbanga waakulako omuddo ekivundu kigenda ate ng'ekifo kiri kumpi n'ekibuga abantu abamu banoonya is access to the city center n'ebirala naye ekisinga okunnuma mu byonna zanero ensonga enkulu yonna abakulembeze okwebakira ku mirimu gyabwe ne balowooza okukola nga waliwo ekibaddewo era njagala otunya uganda eno zanero njagala ogitunuulire ennyo bwabaawo ekintu ekigudde abakulembeze badduka mangu n'obalaba naye amawuli akasaga mala okuvaawo you never see them again njagala otuli abantu wano bebagira mugundi wano mu lubiji walezeemu obiwulira
Nayo manyaba kulembeza abaddu kogenda awunga abantu baba menye. These leaders banonya cameras. Abakulembeze betuina basinga na kuzino bakulembeze ba camera, bakulembeze ba radio, bakulembeze ba TV. Utegede. Nayo kola emirimu nga ebayino kola ku level nzeza nero ndabye ka bakulembeze. I think it's a Ugandan thing. Fababere mukono. Oluguudo lufirako bitureera nga kifiiridde mu kkoona nga poliisi tejja kuteekawo patrol kukijjawo lwa mpaka okitegeera naye we kiddayo owa booda omu oba takisi n'ekiyingira awo byombi ne balyoka babijjawo nti kesisi ewe yalaba enjatika yamanya kigenda kuyiika kati lwe kyamaze okuyiika mbw abakugu baatudde ne bakola buffer zone ne bakola byenkugamba ebibabeeramu ebyo ebitategeerekeka Forever tulina mala kwekoona okubuuka. Omanyi LC chairman? Mbu yali mukomera. Ezo nyimba 10 ze bajjawo. Ne bagenze okubongolera nazo ziri okipaidi nga baddemu ne bazimba n'okuzimbawo. Kitegeeza abaali batunda bali bakolagana LC chairman kuba no one tewali agula plot nga talabye LC chairman. So kyongera okulaga e Uganda embeera gy'erimu. Naye bino ebintu byonna okubirwanako zanero. Abantu balina okuteekako abakulembeze pressure. Owulira ebigambo bye nkugamba? We the citizens of this country tulina okuteekako abakulembeze pressure. Ne bawulira nga ebasusseeko ebintu ebinatandika okukolebwa mu mbeera etuufu. Naye bwe tunaatuwulira ne tufuuka kisirikidde kuba alabye Prime Minister ng'ajja ekiteezeeyo. Owulira embeera yamutabuseemu ng'abantu bamukkiriza na kwogera kigambo kyonna. Kubanga balowooza nti gavumenti esuddeyo gwa naggamba. Kubanga plant eyayogerwako ebbanga eddene kuva ku biseera bya Jennifer Musisi paka leero babadde bakola ki? Bakulaga nti kikyali kisiko lusaalu. So ensi eno Uganda bwetyo bwetambula. Kale Focus 360 the final channel kubadde onako olwaleero twongera okusaasira bamirundi famire mentor hero buli kimu mukama Katonda amulamuze kisa ne famire agigumye kuba abadde musajja wa maanyi bintu bingi mu nsi famire ebirwako omuntu wa maanyi bikyuka abadde batya obagundi ayogedde wati ne batya agamba taata anaakola ki ebyo nabikyuka otandika obbira banga bikyuka mafia babadde alwana nabo bayinza okugamba kati yesaawa tutwale oba ebintu kwegamba okutya kungi ne tusaba busabi Katonda abagumye bannaffe Almontawa Enterprises Uganda Limited bakafulubalira business mu ggwanga Uganda tambula nabo ku ttaka eddungi nana habo mafuashi bakugamba akamwa be basawo baako manyo ganyenyera kibuno kivaamu musaayi tolya nyama yagala kulya kanyama kozesa nana ate Haji Yasini Kizza yena akugamba nti gwa ebizibu ebyenjawulo mukoneko abenga asobola okuyisa muko edwa mpola tomanya ebanja abamu bagamba bikola abagenzeeyo sobola okubeera omu ku abo. It is the final channel, Focus 360, between the lines, kuba tochi mu nsonga, we out.